Diana Katusime ow'emyaka 18 afuna bujjanjabi obw'ekiseera mu ddwaliro e Mulago. Alina ekirwadde ekiyitibwa aplastic anemia. Bwe bulwadde omuntu w'abeera nabwo ng'abeera aggwamu omusaayi buli kaseera. Era ensonga eyo kweva nti mu busomyo gye tumanyi nti omusaayi gye guva guba tebukyakola bulungi. Nnyina wa Katusime agamba muwala we yatandika okulwala nga wa myaka 10. Yalava mu musaayi munyindo tumuleete ne Mulago bamujjako amazzi ku mugongo bamujjako batwa wiikisi bbiri tukomewo balabye ekimuluma kati wiikisi bbiri ozaggwawo ntujja rezati nzibula. Agamba tebanoonya bujjanjabi bulala kubanga baali balowooza nti anaaba bulungi kyokka embeera ye yagenda esebengerera mpola mpola. N'abeera talina maanyi bulungi agwamu omusaayi mpola mpola lukusomera ngeri omuntu ogumuluma takula bulungi yeeyongerayo okukula bulungi. Mu mwezi gw'okutaano omwaka guno omuwala ono yaleetebwa mu ddwaliro ng'asigaddeko kikuba mukono. Yali avaamu omusaayi mungi era olwakeberwa abasawo ne bakizuula nti alina ekirwadde kino ekimunywamu omusaayi. Omusaayi baguteekamu gumala mu ennaku ssatu gumugwamu. Ajja kutuuka ekiseera gwere muddala omusaayi oba afuna endwadde ez'amaanyi ne zirimu okujjanjabibwa ng'era ekivaamu kufa. Dr. Henry Ddungu, omusawo omukugu mu by'omusaayi ku ddwaliro e Mulago, annyonnyola nti omusaayi gubeeramu obutafaali bwa mirundi esatu obutuyamba okutambuza omukka gwe tussa mu mubiri, obulwanyisa endwadde ate n'obuziyiza okufulumya omusaayi omungi nga tufunye obuvune. Olumu amaanyi g'omubiri gakyuka ne gatandika okwerwanyisa gwokka ne gagenda ne goonoona buli obutafaali obuzaala obulala bwonna bwonna. Omuntu olwatandika okufuna obubonero obuva ku bbula ly'obutafaali obwo. Olina aba nga talina maanyi, atambula okuva nawo alina aba ng'akooye, batera okufuna endwadde ez'ebika eby'enjawulo ne bafuna okuvaamu omusaayi. Olinga gwe bayiridde obulo ku mubiri gwonna. Akabonero akasinga okulabika kwe kuvaamu omusaayi mu ngeri ez'enjawulo. Be abamu beerumika wadde nga tekitegeeza nti buli muntu eyeerumika ate alina obulwadde obwo, naye nga buyinza okweyolekera mu okwerumika. Olumu abakyala bagenda mu nsonga ne balemeramu oba weetaaga okukebera okulaba kivudde ku kyekyo. Obulwadde buno abamu bazaalibwa nabwo era nga buno butera okubeera obw'ensikirano so nga abalala babufuna nga bamaze okuzaalibwa. Olw'obeera nga olina obubonero ng'obw'okugwamu omusaayi mu ngeri yonna eteri nnungamu kiba kisaanulaba omusawo. Endwadde n'ejjira mu ngeri za njawulo okusinziira ku buvune obuli ku busomyo. Dan embeera gy'alimu obulwadde bw'amaanyi kye twandibadde tuwaka amagezi obulwadde nyi bwabaafuna bwa kukyusa busomyo. Omuwala ono Kengonzi naye alina ekirwadde kino wadde ye talabika kuba mu mbeera mbi nga Katusime abeerawo ku kuweebwa musaayi. Nyinza okujja ku kitanda n'embeera y'okumala nga wiiki 2 weeks nga gwe basaamu gwe gufuluma nga mbulidinga nnyo nga buguba bwe guli ne bakuwa oluusi nga mbeera teguliiwo ne bagamba you can come back tomorrow bw'otyo. Amawulire amalungi gali nti endwadde eno esobola okujjanjabibwa n'ewona. Ekinaku kiri nti sente zeetaagisa nnyingi. Waliwo obujjanjabi obuyitibwa immune suppressive treatment. Eyokozesa eddagala okulaba nti tulwanyisa omubiri ogezaako okwerwanyisa. Obujjanjabi buno wabula buyamba nnyo abo abafuna obulwadde nga tebaazaalibwa nabwo. 6% okutuuka ku 8% ku buli 10. Teri 10% toteeka okuwona. Ebbeeyi y'obujjanjabi buno esinziira ku ddoozi omusawo gy'awandiise. Ekinaku nti eddagala lino baliseera nnyo ate mu Uganda teririimu. Era nalyo olina kukola oda n'olireeta okupebwera. Oluusi batuwandikira eddagala osanga mu nnaku 5 olituute 14 15. Naye antibiotics ze batuwandikira ebiseera ebisinga zo tezigerayo mu famasi. Naye ng'enzijanjaba entuufu yennyini yandibadde yakukyusa busomyo ne tukuba obulala. Ye Katusime yeetaaga kulongoosebwa kukyusa busomyo kyokka nga eddwaliro e Mulago mu kaseera kano teririna busobozi kukikola. Enzijanjaba eba giseera nnyo. Bwe tuba twogera ssente twogera na mu ddoola 300, 500 egya ddoola. Okukyusa obusomyo kwetaagisa omuntu alina endagabutonde efaananako n'ey'omulwadde ng'owooluganda kyokka bw'aba tafunise ebbeeyi y'obujjanjabi nayo yeeyongera.
Okusinziira ku Dr. Dungu, endwadde eno nnyingi nnyo mu bantu, kyokka bangi obubonero buno babuusa amaaso ne bajja mu ddwaliro ng'embeera etabuse. Wano oyinza okumala emyezi ebiri n'ofuna omulwadde oba esatu n'omulaba. Abafunye omukisa okujjako eno ate nga ffe tusuubira nti mu byalo eyo gye bali bangi. Omuwala ono Katusiime alina okutuula ebigezo bye ebya siniya ey'okuna, wabula tamanyi nga kino kinaasoboka singa abatafunye busomyo bupya. Gertrude Tumusiime with Kware, NTV.